Echiri saidi za wali mu United Kingdom ye omukulu Bobi Wine oluvanyuma lw'okubanga yali yawerebwa emyaka egisukka mwetaano okubanga alinya saidi zeyo mu UK. Kyaddaaki olunaku olwaleero oluvanyuma lw'okumuggyako bbaani eyo yasazeewo leero ayolekere mu kibuga ekyo oba liyite eggwanga United Kingdom mulimu ensi nnyingi. So mu mbeera eyo Bobi Wine olunaku olwaleero bannayuganda bayitirivu nnyo kwotadde n'abazungu babadde bamulindidde ku kisaawe era nga ekisaawe kino kimanyiddwa nga Heathrow Airport wali mu London era ng'abantu bangi beesombye n'asanyalaza ekibuga London nga buli omu agamba tulina okulaba ku mukulembeze ow'abantu oyo gwe tuzze tuwulira akyala mu nsi ez'enjawulo omukulu Bobi Wine Kyagulanyi era nga bw'olaba ebifaananyi nanyi ebyo era nga mu kituufu mu mazima ago gali nti yenna eyerijja ku Bobi Wine w'erijja empola omusajja ensi yonna yamutegeera dda. Ndowooza olaba bannayuganda nga bonna babuyaana bonna bamwaniriza okuba nga yatuuse mu kibuga London. PROJOURN Media tugenda kuba tukuwa updates ku nsonga zino.